twanze wano mulaba tutenda mulaba tusinza mulaba tuwanika emikono mulaba tuyimba mulaba tutenda tulaba twanze wano mulaba tutenda Mukama owulira tusinza owulira tutenda era abakyala bazze wano era abakazi bazze wama n'abasajja bazze wano olaba tuyimba Mukama olaba tutenda olaba tunyenya ate olaba tuwuba olaba tuwuba ate olaba tuwuba olaba tusinza era olaba tuyimba olaba tutenda Mukama olaba tuzanya ate olaba tukuba engalo wama olaba tukuba engalo ate olaba tukuba engalo songa olaba tuyimba Mukama olaba tutenda tulaba twase wano laba tuzanya ne olaba twase wano olaba tutenda ate ne bwetuba nga tulya ne tutambula ne tuba tutambula bwetuba nga twebase aba ne bwetuba nga tulya olaba tusinza eka yetubeereyo ne bwetuba mu kyalo eka gyetubeereyo olaba tusinza Mukama olaba tuwuba olaba tuzanya olaba tuwuba olaba tusinza Mukama owulira tuyimba ate olaba tuzanya bakazi n'abakazi bazze wano n'abasajja bazze wano olaba n'abaana bazze wano tukusinza munange tukusinza munange Mukama tukusinza taata tukusinza munange Mukama tukusinza taata tukusimusa tukusinza engalo zibereza Yesu Hallelujah. Sinakuulira hallelujah. Natera okuwulira hallelujah. Ogulumizibwe Mukama, otenderezebwe ssebo, oweebwe ekitiibwa taata. Weebale gwe atuwadde ekisa okujja mu nnyumba yo. Weebale gwe atuwadde ekisa n'okufuna amaanyi n'embavu n'obuvumu n'obumalirivu ne tuleka byonna ne tujja mu maaso go. Ogulumizibwe Mukama, otenderezebwe Kabaka, oweebwe ekitiibwa ssebo. Amawanga gonna gatye ggwe, ensi zonna zivuunamire ggwe. Ani Katonda wabula ggwe? Kabaka ky'omulala atali ggwe, maanyi ky'omulala gatali maanyi go, buyinza ky'obulala butali buyinza bwo.
busobozi kyobulabe butali busobozi bwo osande gwe abeera omulamu emirembe gyonna ye gwe gwe tunaatyanga ye gwe gwe tunaagulumizanga ye gwe gwe tunasangamu ekitiibwa oli nsonga yaffe yatuleese wano Mukama oli nsonga yaffe yatuleese wano twazze kusinza ggwe twazze kutenda ggwe twazze gulumiza ggwe twazze kusamu ggwe ekitiibwa twaniza okubeerawo okwo taata twaniza amaanyi go twaniza omwoyo gw'omutukuvu twaniriza obusobozi bwo twaniriza obuyinza bwo twaniriza obufuzi bwo Mukama jangu ofuge mu saaviisi eno amaanyi go leka gajje gafuge ekisa kyo leka kijje kifuge obusobozi bwo leka bujje bufuge obuyinza bwo leka bujje bufuge amaanyi agazuukiza Yesu Kristo mu bafu leka gajje gafuge mu saaviisi eno jangu weerage nti gwe Mukama jangu weerage nti gwe Katonda jangu weerage nti oli waggulu wa buli kantu jangu weerage nti benagwo obuyinza jangu weerage nti benagwo obisobola jangu weerage Mukama jangu weerage mu makkati gaffe jangu yanukula ebibuuzo bye tulina taata makkati gaffe mulimu abalina ebibuuzo makkati gaffe mulimu abatabuddwa taata abeetaaga okubayamba waliwo abataayiziddwa abeetaaga okutaasibwa waliwo abalwadde abeetaaga okuwonyezebwa waliwo Mukama ng'essebo be bitabuseeko abeetaaga gwe okubibatereereza waliwo Mukama ng'egwe Katonda abanyigiriziddwa nga gwe wekka osobola obbataasa waliwo abakaaba nga gwe wekka osobola obbasangula amaziga waliwo Mukama nga baweddemu essuubi nga gwe osobola okulibazaamu taata waliwo makkati gaffe gwe ssebo mu makkati gaffe taata waliwo Mukama ng'egwe Katonda abali mu kizikiza nga gwe wekka osobola okubabeerera omusana gwe osobola okubabeerera omusana Mukama waliwo Mukama nge taata abali mu makomera nga gwe osobola okubaggulira ne bafuluma waliwo makkati gaffe gwe Katonda abalwadde nga gwe osobola obbawonya abayavu wadde nga gwe osobola obbagaggawaza abalina amabanja nga gwe osobola okugabasasulira baabano Mukama bawulira batadde emikono gyabwe mu bbanga buli musajja na buli mukazi mu ssaawa eno ali mu kwogera Mukama kyayagala omukolere ali mu kwogera ensonga ye ali mu kwanjula ekyamuleese ali mu kwoloopa ali mu kuloopa enjegere ze yazze okukutula ali mu ziroopa teeka emikono gy'waggulu mukadde kano tandika okwogera ne Mukama tandika omutegeeza tandika omwanjulira ensonga yeeyo gimwanjulire mwanjulire ensonga yeeyo mwanjulire Mukama mutegeeze ekika ky'enjegere z'okooye mutegeeze ekika ky'enjegere z'okooye mutegeeze embeera yaakwawo mutegeeze embeera yawakaawo embeera yawakaawo ekutabuseeko mutegeeze ebyemirimu ebitabuse mutegeeze ebyobuweereza ebitabuse mutegeeze ebyo bikweraliikiriza ebyo bikweraliikiriza ebyo bikumazeeko emirembe bimugambe essaawa eno bimutegeze essaawa eno yabeera omulamu emirembe gyonna mutegeeze Mukama abakama mutegeeze Katonda abakatonda mutegeeze oyo ayamba mutegeeze oyo Battimaayo gwe yalaajanira Batulumaawo gwe yalaajanira n'amugamba omwana wa Dawudi onsaasire Yesu omwana wa Dawudi onsaasire Yesu omwana wa Dawudi onsaasire mbeera ng'omutegeeza agenda kuyamba agenda kutaasa naddala bw'omukaabirira n'akuwulira Bayibuli yeegamba ti buli alikaabirira erinnya lya Mukama alirokoka buli alikaabirira kana kadde kakuyimirira totuula ngambye yimirira tandika okutegeeza Mukama Katonda kyoyagala akole tandika omutegeeza kyoyagala akolere tandika omutegeeza kyoyagala ayingiremu tandika omutegeeza tandika omugamba yeetegesa okuwulira yeetegesa okuyamba yeetegesa okuduukirira mutegeeze ensonga yo Bayibuli egandi musabenga obutakoowa Bayibuli yeegamba ndi musabenga obutakoowa ne baba wakisabye eggulu kiddemu olwaleero naye amani yagwa mu kidiba emirundi 7 oba oli akugwa asooka teyawona oba oli akugwa okubiri teyawona oba oli akulwa okusatu teyawona oba oli awo naye amani kugwa okuna teyawona oba oli akugwa okutaano teyawona naye amani kugwa omukaaga teyawona naye bwe yagwamu omulundi ogw'omusanvu tugenda omulaba naye amani agenda okuva mu kidiba naye amani agenda okuva mu Yorudaani ebigenge nga byavuddewo dda ebigenge nga byagenze dda oba oli awo lulire wasaba tebyakola oba oli awo libe wasaba biringa ebitaakola oba oli awo lulire wasiiba biringa ebitaakola Katonda affe tebamweganya Katonda affe tebamunyiigira bijjeemu okunyiiga bijjeemu okweganya bijjeemu okweganya genda bugenzi mu maaso ge ekyo kye wamugambye eggulu yongera kimugambe omwana gwe wamusabye eggulu yongera mumusabe olubuto lwe wasabye juuzi teweeganya mwolusabe obufumbo bwe wasaba juuzi ne butakola mazima ne butafuna mazima n'otabufuna ddamu obusabe omulimu gwe wasaba juuzi n'otagufuna ddamu
ddamu ogusabe. Katonda ffe tebamunyiigira, Katonda ffe tebamukolerako ntondo. Ali waggulu nnyo, wa kitiibwa nnyo, wa buyinza nnyo, wa busobozi nnyo, ali waggulu okusinga ebintu ebirala byonna. Obuyinza bubwe, amaanyi gage, obusobozi bubwe, tebamunyiigira. Mutegeeze yetegese okuwulira, mutegeeze. Wulira Mukama wange taata abantu bo, wulira Mukama wange taata abaana bo, wulira bakwegayirira Mukama olw'abalwadde baabwe, wulira bakwegayirira nga balina abaana abalwadde, wulira bakwegayirira Mukama wange bo bennyini be balwadde, wulira bagamba ni Mukama taata ntaasa, Mukama taata goba omponya, Mukama taata goba onzirukirira, Mukama taata goba okikola, Mukama taata yamba Mukama yamba sebo yamba. Taata wulira taata wulira abantu bo, taata wulira abaana babakabirira, taata wulira abaana bakulajanira, taata wulira abakoye emizimu batuga, wulira abakoye ebintu ebyo bakako ekiro, wulira abakoye ebintu ebibadde bye bakako ekiro, wulira abakoye enjegere sebalina nga baagala bakutuleka enjegere, baagala okutulaga jegere. Taata bawulire abakwegayirira, wulira abaloopa enjegere, wulira abagani Mukama enjegere zino nzikoye, enjegere z'obwavu, enjegere z'obuwulu, enjegere z'obwannakyeyombekede, enjegere z'obutafumbirwa, enjegere z'obutazaala, enjegere nzikoye, koye enjegere z'okutambuza ebigere, bawulira abakoye enjegere z'obupangisa, bawulira abakoye enjegere z'obutava mu Uganda nga bayagala dde okutambula amawanga, bawulira abakoye, bawulira abalina ekika ky'enjegere zibakoye. Ayi Katonda gwayinza bina, weereza Mukama, weereza ekisa kyo ku bulamu bw'abaana ba Mukama, weereza ekisa kyo, weereza ekisa kyo. Weereza ekisa kyo Mukama, weereza ekisa kyo taata, weereza ekisa kyo ssebo, weereza ekisa kyo ku bulamu bw'abaana bo, weereza ekisa kyo ssebo, weereza ekisa kyo Mukama bakama, weereza ekisa kyo gw'asaasira, weereza ekisa kyo gw'adduukirira, weereza ekisa kyo gw'ataasa, weereza ekisa kyo gw'ayamba. Ayi Katonda gw'ayinza bina, Mukama omutukuvu, kitafaata gwa Mukama w'amaanyi, ayegayirirwa, akaabirirwa, asabwa n'owulirwa, asaasira, gw'obuddukirira Mukama. Wulira eddoboozi ly'abantu bo, wulira abakabirira, wulira abagani Mukama sebo, taata gobo ntaasa, taata gobo nzirukirira, taata gobo okola ebyekisa, taata gobo nyamba, taata go ntaasa, taata gobo nzirukirira, taata gobo nyamba, taata gobo ntaasa. Wulira taata, wulira abakusaba, taata wulira abakulajanira, taata wulira abakoola, taata wulira abakabirira, taata abalwadde gobo bayamba. Yamba abalwadde Mukama, yamba Mukama bakoye agalwadde, yamba Mukama bakoye agalwadde, yamba abantu babakoye agalwadde, yamba Mukama gwe Katonda, duukirira gwe Kabaka w'abakabaka, taasa gwe Mukama abali mu matigga Mukama, siguukulira ekirwadde ekyo mu bulamu bw'omukazi oyo, siguukulira ekirwadde ekyo mu bulamu bw'omusajja oyo, siguukulira ekirwadde ekyo mu mutwe, ekibadde mu mutwe, ekibadde mu kifuba, ekibadde mu lubuto, ekibadde mu kifuba, ekibadde mu mugongo, ekibadde mu nkizi, ekibadde mu spinal cord, ekibadde mu nseke, ekibadde mu nsigo, ekibadde mu kataago, ekibadde mu mawugwe, siguukulira ekirwadde ekibadde mu musaayi, ekibadde mu mazzi g'omubiri, ekibadde mu magumba, siguukulira era mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi. Ndagira buli kirwadde kyonna ekibadde ku bulamu bw'okutandika okuta n'okuvaako, mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi nkisiguukulira, mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi nkisindikira omuliro, mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi ndagira buli ekibadde kyakwata okutandika okukuta, mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi ndagira buli ekibadde kyakwata obulamu bwe kikutte, ndagira buli lujegere n'olubadde kugwendulagide kutuka, menya buli kikoligona buli kyokoola, menya buli kikoligona buli kipali, menya buli kikoligona buli kikolimo, menya buli ddogo na buli ekyasindikibwa mu bulamu bwo, menya menyera nga nsiguukulira, menyera nga nsikambula, menyera nga njokya n'omuliro, menyera nga nkyokya n'omuliro. Ekibadde kikujoga ekimala kikujoza okumala ebbanga ddene, kikujoza okumala ebbanga ddene, kiragira mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi ngambye obulamu bwe kusindikira omuliro, kusindikira omuliro gwe Setaani, kusindikira omuliro mu emizimu, kusindikira omuliro mu emisambwa, kusindikira omuliro mu amajembe, kusindikira omuliro mu amajini, kusindikira omuliro mu eddogo, kusindikira omuliro, kusindikira omuliro. Ndagira taata obulamu bw'omukazi oyo, ngambye ta bayo genda mu nsenyi enkalo mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi.
Yes. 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 Chikuta. Chikuta mu linnya lya Yesu. Chikuta mu linnya lya Yesu. Ekimala kimala. Ekimala kimala. Ekimala kimala. Ekimala kimala. Ojogeddwa ekimala. Okaabye ekimala. Ojogeddwa ekimala. Onyigiriziddwa ekimala. Olekeddwa ekimala. Osangudde amaziga ekimala. Otobezza piro ekimala. Otobezza pirozo ekimala. Osekereddwa ekimala. Ebyakujoga nga bikuta. Ekyakwatyoga nga kikuta. Kubanga omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa asobole okuzikiriza n'okumalirawo ddala emirimu gyonna egy'omulabe Setaani. Yatambulanga ng'akola bulungi. Oyo Yesu Omunnazaaleesi yatambulanga ng'akola bulungi, ng'awonya abalwadde n'abo bonna abaajogebwanga Setaani, n'abo abaajogebwanga. Ekyo kye yakolanga luli nakati akyakikola gyonna leero. Tajjuluka abeeramu emirembe gyonna. Oyo yatambulanga ng'akola bulungi, ng'awonya abalwadde n'abo bonna abaajogebwanga Setaani. N'olwaliro azingiddewo, n'olwaliro ayingidde wano, nakakati ayingidde ayagala kununula ababadde bajogebwa Setaani. Ojogeddwa emizimu okumala ebbanga ddene. Ojogeddwa lubaale. Ojogeddwa ebizimba ku nabaana. Ojogeddwa omusota ogwo gutula mu lubutulo. Ojogeddwa eddogo. Ojogeddwa obwavu. Ojogeddwa olwaliro oteebwa. Olwaliro nkusindikira amaanyi agakuta mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Leka okujoga kukome mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Leka ekibadde kikujoga kiremererwe, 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 kiremererwe. Era nkiragira mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Teeka emikono waggulu ate ng'oyimirire ku magulu go. Ate ng'oyimirire ku magulu go. Toteekwa kuddayo na lujegere lwonna mu linnya lya Yesu. Eno saavisi bagiyita mukutula njegere. Toteekwa kuddayo na lujegere lwonna. It doesn't matter ani yalukuteekako. Baalukuteekerako wa. Baalukuteekako ddi. Nangirira era ndagira olujegere lwo okukutuka mu linnya lya Yesu. Doesn't matter lukumazeko bbanga ki. Ani yaluteekako. Baaluteerako wa. Baaluteekako luli lwe baakusala emisale. Baakuteeka mu lujegere luli lwe babba empale zo ne bazizika ku ntaana ey'akaana akato akatanayogera. Ne oli n'alaamiriza nti ako akaana bwe kalivaayo ne koogera olifumbirwa. Olwo olujegere ndusaza mu linnya lya Yesu. Olwo olujegere ndusaza mu linnya lya Yesu. Era ndagira n'emizimu gyonna egibadde gyaluwerekera. Njiragira vaayo teera mu nsenyi nkalo mu linnya lya Yesu. Baalukuteekako ddi. Olujegere olwo baalukuteekako ddi. Dulire baakusala enviiri ku mutwe ne basala n'enjala ze baatwala gy'otategeera wa gye baaziteeka na Katonda ki gwe baaziwa, era nga yafuuka enkwaso, era ng'okusiraanako kwonna kuvudde ku ekyo, kubanga oli yatwala enjala n'enviiri. Yesu Omunnazaaleesi asinga enjala n'enviiri. Yesu Omunnazaaleesi. Yesu Omunnazaaleesi asinga Katonda yenna gwe baakwasa enjala ezo n'enviiri ezo. Yesu Omunnazaaleesi asinga omuzimu gwonna gwe baakwasa enjala ezo n'enviiri ezo. Era leka omuzimu ogwo gusembe nazo mu linnya lya Yesu. Olujegere baalukuteekako ddi. De baakuliisa ebintu by'otaategeera ne bakuinitiate nga mu bufuzi bw'emizimu era mu influence y'emizimu, era ne bakozesa endagaano nga tewategeera ngeri gye wagiyingiramu.
Nekyava ku ekyo kutandika kulota byotategeera, ng'olya emmere n'abantu botategeera, nga weeraba n'abafu abaafa edda ate nga gwe botambula nabo, nga n'oluusi bakuyita mb'ogende gye baalaga. Lunaku lwe baakuteekako olujegero olwo era ng'oli mu ndagaano n'abafu, kaakati eyo endagaano ngikutula mu linnya erya Yesu. Endagaano wakati wo n'abafu ngikutula mu linnya erya Yesu. Endagaano wakati wo n'abafu ngikutula mu linnya erya Yesu. I disconnect you from the dead in the name of Jesus. I disconnect you from the dead. I bring that relationship between you and the dead to an end in the name of Jesus. And from today, henceforth, no relationship with the dead anymore. Era nkwetolooza omusaayi gwa Yesu n'omuliro gwa Katonda, oba kiro oba misana, buli muzimu ogunaakusembereranga gunaalabanga omuliro mu linnya lya Yesu. Gamba nti kibeere bwe kityo mu linnya lya Yesu. Baakuteekako ddi olujegere? Olujegere baalikuteekako ddi? Baaluteekako batya? Baalukuteerako wa? Ani yaluteekako? Yalina interest ki? Baalukuteekako ddi? Duli omusajja oyo lwe yakurepinga, weeraba era weemanyi, obulamu bwe bwatandika okukyankalana, n'okuva olwo olina n'ebintu ebikwebakako ekiro, n'embwa zikwegezaamu okwebakako. Obulamu bwo bwali connected, baakuconnectinga. Sitaani yakosa oyo omwami okuconnectinga mu nsi y'omwoyo, mu nsi y'emyoyo, ofuuke mukazi waagyo. Nkutula olujegero olwo lwaleero, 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 nkutula olujegero olwo lwaleero. Nsigukula buli ekibadde kyeyita bbaawo, nsigukula buli ekibadde kyeyita bbaawo, nsigukuludde buli ekibadde kyeyita bbaawo. Nkikukutulako ebadde byakyankalanya obulamu bwo, ebyakulemesa okufumbirwa, ebyakulemesa okunyweza eddya, nga bulijjo ofumba bakugoba, nga bulijjo ofumba bagoba. Mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi, nga buli agamba okuwasa yeefuula, abagamba okuwasa nga bayavuwala, abagamba okuwasa nga bafuna ebizibu. Mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi, ebadde byonoona relationship zo, ebadde byonoona obufumbo bwo, ebadde byonoona amagenda go, ebadde byonoona amaka go, nkutula olujegere olwo olwaleero era ndulagira ta mu linnya lya Yesu. Olwo olujegere ndukutudde, olwo olujegere ndukutudde, olwo olujegere ndukutudde mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Ngambye nkutudde olujegere olwo mu linnya lya Yesu. Era emyoyo gyonna egibadde gigoberera, emyoyo gyonna egibadde gigamba nti oyo mukazi waffe, emyoyo gyonna egibadde gigamba nti oyo musajja waffe, oyo bba waffe, oli musajja nenga weeraba nga weebaka n'abakazi b'otategeera, ekiro wakati mu matumbo ebwedde mu birooto, olujegere olwo ndukutula mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Ebadde byonoona ebyenfuna byo, ebadde byonoona amagenda go, ebadde byonoona relationship zo, ebadde byonoona obulamu bwo, mbikutudde
mu linnya lya Yesu mbitema n'ekigambo kya Katonda kubanga kye kitala eky'obwogi obubiri kubanga kye kitala eky'obwogi obubiri era nkutudde ebyetaaga embazzi mbitema n'ambazzi tema n'embazzi banga akutte embazzi okutemera ddala tema n'amata temera ddala bayibuli egambye ekigambo kyange si yennyonde yasaayasa aga gw'embazzi yange erwana gw'embazzi yange erwana tema buli gasi abadde ku bulamu bwo tema byakwata obulamu bwo mu linnya ly'Yesu Omunazaresi enjegere zakwata obulamu bwo tema mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi era ndagira buli ekitaava eri Katonda nga bwe kyawandiikibwa tebuli kisimbe kitanga ow'omugulu kyatasimba buli kisimbe kitanga omugulu kyatasimba kirisimbulwa simbula buli kisimbe kitanga omugulu kyatasimba kirisimbulwa simbula mu linnya lya Yesu. Masitiria baba pokoto ziria baba ntara da pokoto pekete porno mondiri haka ziria ta ronto kositi makata roto kosi ma ronto paurno mondiri hake zekete grunto kosiria baba hayanta rono mondiri heke zekete grunto kotopra mauranta kasitiria baba mauronto roto zekete porono mondi hayanta rono pokotopra baba mauronto kositiria baba hayanta rono pokotopra baba mekete rono pokotopra baba hayanta roto kositiria baba mauronto kositiria maurona mondiri haka ayanta roda bagada babo mekete roda mondiri haka ayanta roda bagada babanda yekete poziriata ayanta roto kositi ya baba ma ronto pauza roda mondiri haka. Yes. Wafumbirwa nonzaalayo omwana omu eyo ne bakugoba nofumbirwa ewala nonzaalayo omwana omu ne bakugoba n'ayagala okukuwasa kati naye ayagala kwekuba. Duka emisindo gye wano yanguwa mu lubuto lwo mulimu ekyenyoola mu lubuto lwo mulimu ekyenyoola nga ekisota kakasa nti ogwamu mu ekyo ekiti eky'omuntu gwenjogedde wafumbirwa nozaalayo omwana omu baggoba nozaala owokubiri mu makamala ne baggoba nakati abadde ayagala okukuwasa naye yeekubye ne mu lubuto mwo mulimu ekyenyoola oliko ekyoyo ekyakuwasa kitta era kyonoona kino kidisorganizinga obulamu bwa buli ayagala okukuwasa kubanga kyakwefunza. Teke mukono waggulu bw'otuuka. Teke mukono wansi. Yaliwa nga wafumbirwa nozaalayo omwana omu baggoba nofumbirwa nozaala omwana omu ne baggoba. Wavudde na lugendo okujja wano, tewavudde Kampala, wavudde lugendo. Wavudde lugendo okujja wano. Oyo muyambe ate mujje muleete wano.
musobola muleeta wano kakati. Teeka olwo lujjegere lukutuka mu linnya lya Yesu. Ta mu linnya lya Yesu. Kusala lujjegere gwe n'ekitala eky'obwogi obubiri. Ta mu linnya lya Yesu. Omuta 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 fuluma. Teka emikono waggulu. Ddamu ebigambo bino. Emikono giwanika straight. Togikekkereza, wanika emikono straight. Ddamu ebigambo bino gaa nti ayi Yesu Mukama wange, olunaku lwa leero nzija mu maaso go nga nkwegayirira onsaasire onsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto okutuusa olwaleero. Onsaasire nsonyiwa bye neekolera ne bye bankolera binsonyiwe byonna. Yesu onsumulule okuva mu kikoligo kino ekyanteekebwako, era olunaku olwaleero menya endagaano yonna ebadde wakati wange n'emizimu n'emisambwa n'amayembe n'amajiini n'eddogo n'erubale w'ekika mu linnya lya Yesu. Endagaano yonna ebadde wakati wange n'emizimu egyo ngisazaamu olwaleero, era ndagira buli ekibadde ku bulamu bwange tandika okunta nta fuluma obulamu bwange fuluma ebyange mu linnya lya Yesu. Nkusazaamu, nkwekutulako. Siri mukazi wo era siri mufumbo gy'oli, nze siri muka mizimu, era nkulagira nta fuluma genda toddanga mu linnya lya Yesu. Mikono gireke waggulu. Yes, Lord, have mercy upon your people. Have mercy upon her. Have mercy. Mukama musaasire. Dekolwairo lubeera olunaku lwe. Mukama musaasire. Yesu ekyakuleeta waga nti omwoyo wa Mukama ali kunze antumye okuwulira abava ebigambo ebirungi n'okutendera abasibe okuteebwa. Ndagira luli ekibadde ku bulamu bwe kikute. Bye. Tobulamu bwe mu linnya lya Yesu. Ndagidde luli ekibadde ku bulamu bwe kikute. Kimala mu linnya lya Yesu. Todanga. Ndagidde buli ekibadde ku bulamu bwe kukuta. Fuluma vaaya. Simbuka mu linnya lya Yesu. Ndagidde buli ekibadde ku bulamu bwe kukuta mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Kimala. Vaaya. Kokyeza n'omuliro. Kulagidde ogenda. Tobulamu bwe. Enough is enough. Simbuka
mu linnya lya Yesu Omunazaresi. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkikomeza ta mu linnya lya Yesu. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkikomeza ta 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 fire shitaranta zete. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkiragidde okuta ta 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 linnya lya Yesu ta. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkiragidde okuta. Buli ekibadde ku bulamu bwo kitalekubaga nkikomya. Nkomeza amaziga go, nkomeza okukabako, nkomeza okweraliikirako, nkomeza obufuge, efuga bbi, nkomeza obusibe bw'obaddemu mu linnya lya Yesu. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkiragidde ekote ta ta shitiria babamba fire. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkiragidde okuta bayi fuluma bufulumi, fuluma bufulumi, genda bugenzi tomalira budde ta. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkikuttedde kiragidde okuta matata rontoko sitiria babo shantara no mondiri haka. Buli ekibadde ku bulamu bwo nkiragidde okuta nangidde okusumulwako mekete roto sitiria baba ma roto kosi tiria baba ma rono mondiri haka shitiria babo parono mondiri haka ta rono mondiri haka shitiria mekete koroto ziria baba. Teke mikono agulu, teke mikono agulu. Jombi juwanike, wanika kale ndagira ebiteega ndagira ebiteega bikubaddeko fuluma tomali anabudde fuluma bufulumi. Ndagira biteega fuluma oli kiteega fuluma bufulumi. Tokwekeddwa nate, tokyakwekeddwa. You've been exposed. I command you to come out. Come out in the name of Jesus. I said come out. I said come out. I said come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Masitiria baba. Kale fuluma genda nga bano bagenze. Naawe genda. Naawe asigaddeyo genda. Naawe asigaddeyo fuluma genda nga bano bwagenze. Eno si nyumba ya mizimu, eno nyumba ya Katonda. Fuluma nangirira omuliro okutandika okusenkenya. Omuliro gwokye buli muzimu ogukyalemeddemu. Omuliro gwokye buli muzimu ogukyalemeddemu mu linnya lya Yesu Omunazaresi. Nangidde okuteebwako. Ekisa kya Mukama leka kikwambale. Power! Ekisa kya Katonda leka kikwambale. Mauronto kosi tiria babanda. Teka mikono agulu. Zekete po gama Yesu onsasire. Kyogere gamba Yesu onsasire. Yesu onsasire. Yesu onsasire. Leka Mukama akusasire. Tebwa! Masitiria baba. Mauronto kosi tiria baba. Musajja gwe. Buli mugwo gwa Katonda obulamu bwo ng'okutudde. Ekyoyo ekyakufula ekyerolerwa ta tobulamu bwe fuluma genda positiria baba yanta sera ne mondiri ya baba mauren power ne mondiri haka ziri anta krono mondiri ya baba tobulamu bwe simbuka vayo najo badotula nayo najo badewekweka nayo najo badotula nkulagide vayo fuluma tomali anabudde fuluma bufulumi nkocha n'omuliro kakati mpumuzizaako omuliro kino ekibatu leka kiveemu omuliro nga gokusenkenya nga gokuyigganya paka ng'ofulumye kino ekibatu kyentadde mu kyenyi kye leka gubeere muliro gukusenkenye gukokye paka ng'ofulumye genda munsenye nkalo mu linnya lya Yesu. Maurontoko siria baba sentekete pauro no mondiri aka ziria taka soro maurontaka lekolwairo lukuberero lunaku lw'okuteebwa. Leka lero lubeere olunaku lw'okuteebwa. Teebwa. Ndagidde buli ekikubaddeko okukuta, ndagidde buli ekyakukwata kikute, ndagidde buli ekyakusiba kikute kati saawe mu linnya lya Yesu Kristo Omunazareti. Amaanyi n'amafuta ga Katonda gambala obulamu bwo. Maurotokositiria baba mekete krontokositiria baba mauronomona kubira Yesu engalawe na gy'oli nga bw'omwebaza.